Ab'emikwano, abooluganda, mikwano gyange, bafanizi bange, amanya gange nze Mary Bata Namakula Shamsa. Erya Shamsa abantu bali bali TikTok. TikTok, buli omu, buli omu, buli omu Akazannyo. Shamsa. Kati bwe ndyerabira bayomba. So yenze Mary Bata Namakula Shamsa, Mama Mira, muganda wa Kemisera, Mama Jake. Nze oyo bulungi. Era nga mukyala mujja. Mwami wange nga muliko bwomwe amuyita na dota. Kale foma. Fomako. Kale munange. Mu lugero lwange gye nvudde nga siraba twamanyisera. Lwaki mwambadde bifaanagana? Because she's my sister. Ate tubeera ffenna, tuyimba ffenna, ndi sister we, yanzirako, tuli balongo, tuli twagalana nnyo. But we are twins, blood sisters, okimanyi? Ambadde bifaanagana because nakula mwana waffe, nakano kaana ka Sera, kano kaana kange. Tulina okwebereramu munnange, ate tunaalinda family zitusinga nnyo nnyo, tusanyusa, tukola. Tulina kwesanyusa. Abaana bammwe nga bakuze, tebagabe nammwe mukuze? Of course tukuze, kubanze wenjogerera olunaku lwabadde lwa 22, nakulumuluddeko kalina eyokubiri. Wavuddeko dda? Luumu 8 awo kalina eyokubiri, room namba 8. Gy'oli eyo kati? Wenewanisa. Saawa yonna oyingira kalina eyo. Omukulu ono ayingidde ku kalina esooka, room 4. Ono wetwogerera akulumuludde room kalina. Lwaki omwogerera? Aa, tonatuka mwayingidde. Naye nga bannange. So we are just happy, Essanyu nga tuli wano lino ku abazadde. birthday y'omwana waffe Mira. Tweyagala kubanga munnange Mukama atuwadde ekisa okubeera abalamu n'okulaba ku myaka 4 egy'omwana. That's why we are. Muwulira mutyo okusookera ddala kati nga Mary Bata okuba nti omwana wamuzaala, awezezza emyaka 4, kati oli maama omuddu? Bannaye, mpulira bulungi. By the way, ebintu bingi byendabye mu nsi ebinsanyusiza, naye omwana ssanyu. Ekyamazima, I'm so happy for this gift, era Mukama nkwebaza olw'omwana wange gwe wampa. Ndi so proud of him. Neeyagala kubanga nze maama. I don't care oba what, oba what, oba what, oba abantu balowooza ki. Ndi proud kubanga nange nina omwana ampita maama, ate nga kati sijju, kati nyama. Myaka 4 otekigwe, naye bambi omwana owange ono museera banywanyi n'abaagala. Kyotegeeza mu kumuseera omutumba? Ah, ntadde omwana ku Facebook olwaleero mukwawa abakazi ne bajja mu comments, bannanga kaana bambi kabeereka inlaw, simanya biki, bambi basweet, bambi ano gwentunda tamanyi nakiri wano, naye nga kyonna kyekiri. Bambi tuli ku birthday y'akanywanyi wange ono. What Mira? Sirika, birthday. Naye Mary Bata, bagamba love webeera nyingi ku mwana ne taata eba nyingi. Kiki ye love gy'olina ku taata w'omwana? Ebya taata we. Kiki zendayo omwana omwagala nnyo? Mami, omwana wange ono mwagala nnyo because tafunye mukisa gukula ne mami na daddy. No, tafunye mukisa gukula ne maama ne taata. Bwe namuzaala nembeera naye nzekka olw'ensonga obimanyi yalavu bisobola obaawo ne biggwawo, naye omwana ono ye tasobola kuggwawo. So kyonna kyekiri, alina taata omulungi eyamuzaala, alina taata omulungi amwagala ennyo, era yategese ne birthday yo. Bambi tukwagala nnyo, Daddy Prince, whatever you are, thank you so much, darling. Webale kutwagala, webale kwagala Mira, webale kwagala mwana we. So for your case tebyalinga walala eyo batera No, okuzaala ono omwana si nsobi. Kuba agenda kukula bino abirabe. Teyali nsobi, naye katukiyite nti nali mwana muto, 'cause we nazalira omwana ono I was 24, kati am 28, namekinze 28 nga 22, so nkuze netegereza, naye tekingana kwenyumiriza mu ekyo yadde nga kyenasinzirako okuyiga. Naye okuze bulungi, Mary Bata. Sikuze bunyi bayira, nzira kuwono leero, mumwetegereze mumanye wengwa gwenzirako ddala. Nze last born ya 7 gwenzirako, ndi mwana muto, but si kyekikulu. Ekikulu nti ndi wakabi ate nkoze family ngammwe, so nenyumiza mu mwana wange. Daddy waffe, tukwebaza nnyo, tulabirira, webale kutukolera birthday, Daddy Prince ne Daddy Kanywanyi. Prince, banange, Webale. thank you for being there for us. Webale tubeererawo, webale kubeererawo family yaffe. Webale twagala Naye papa. Daddy w'omwana omulya? Yoyo gwe, lwaki obaawulamu? Gwe abankwanira gwani agamba nti nakabeera n'abasajja babiri mu nsi? Ani yakwana? Gwe mukwana gwe kenyini nkuga, ani aba agulira kakoki njakupe? Gwe blood gwe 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 gwe. Kagamba tugendere awo. Naye amazima gali nti ndi musanyufu. Yes, I moved on. Taata we ali okay. Ah, naye nafuna omwami wange omulungi. Njagala, anjagala n'omwami wange, anjagala ne family yange, so that's why I'm so proud. Naye tekitegeeza nti ah, kiki ennyonyi. Tubiveemu ekyo, tubaleke buli Happy ssaawa. birthday to us. Neebaza nnyo Katonda olw'omwana waffe, lwakuba luno olusajja luno teruwoneka, naye kyonna kyekiri bambi omwana wange awezezza emyaka 4. Neebaza Mukama ku ekyo. Bannamawulire bambi, mwebale nnyo, basuuti bange mwenna, mbassaamu ekitiibwa, mwebale kunjagala. Nze ani ajja okukola obwawusigala e Kampala, naye kati nga mbajja mu ofiisi zammwe bambi. Naye ngambye Sinze simaanyi n'abakyala. gange, naye ekitiibwa kyange. Owaayi, njagala tutunulire ono Mira. Oli bamuyitaani omwana abantu Ono bamuyita Jaden Walukagga. Jaden Bwe Walukaga. twakeera ne tumuzaala mu Mr Walukagga. Yono omwana wammwe? Newewa. Wensangi. Wesa Mpigi. Era nga twamuzaala noono ebiseera bye nali siriiwo, nali Boston, saaliwo. Tubuulire. Banange, nange nali muto. Eh. Nali muto, nange banimba sweet. Biveemu naawe. Naye Kemi, Kemi, sooka obuulire. Webale kukuza mwana n'alabika obulungi. No. Mukama mbeereddewo, kakuzizza. Mukama ye mubeezi wange, munange. Naye Daddy we tabadde mubi. Daddy we, daddy omwana agira namutwalako kati mu ofiisi. N'amutwala n'anywaka. Bagenda ne bafuga. No, bali okay. Ekyamazima tetuli okay, naye twagala abaana baffe. Mbimaze. Naye sokoleke kambabuze ekintu kimu yonna kyenjagala mutereke eddoboozi. Njagala muŋŋambire abakyala nti kisoboka nga byonna byonna bisobye, nga waliwo okugamba nti nze nedda, mwe ne mugamba nti kijja kuba, omwana ajja kukula. Okay, nze kyensobola okugamba abakyala nga ntunudde mu kamera, nga nkyongera nga ntya Katonda, abaana bano mubalaba, baana baffe. Osobola ogwa mu love noyagala ennyini, like omuntu nakuzalamu omwana, oluusi akuyimbye, naye tekiri nti bwakukyawa okyawa omwana. Abaana bano gibeera myoyo egizze ku nsi nga tegimanyi wa wegiraga. Just imagine gwe oli mukulu, omanye enansana, omanye nakulabye, naye nawe notuuka nga olina kyewetaaga nga Omusajja lwaki What alemezaako about sound? omwana ono azze mu nsi nga ye amanyi gwe Ate akuba biyimba bifu. Kale tetukyaba abaana baffe olwokuba bataata batuleseewo, tetukyaba abaana baffe olwokuba bataata tebabaa buyambi. Abaana baffe tubaagale n'akatono ke tulina, twagale abaana baffe. Abakyala, akuzaala omwana si nsobi. Nze kituufu tebyambeerera birungi, naye neebaza Katonda at least omwana wange akuze, neyamundekera gyali twamulaba ku kitimba agamba nange ekikazi ekyo, which is okay. Abakyala, mwagale abaana bammwe, abaana mubalabirire, mubaagale. Beera maama, beera tata. Nze omwana nga akimanyi mwagala ebingi, ebingi ennyo, like waliwo newatuka Muleese omutawaana mmwe Thanks nno. for loving me. Okitegeera nti nze natuuka nga ono omwana bamuleka wa jjajjawe mu kyalo, naye byenjagala ono byatuuka ne bigamba ono baaba Ero magic akakane. Naawe bambi ndeka ndeeta omwana wange, ndaba love y'omwana yeetaagisa, ne mugamba muleete. Baana baffe bali okay, banyirira. Bataata b'abaana baffe munange tubaagala nnyo, naye twabafuula ba ex. Munange twafuna abalala, era be bakoledde abaana bammwe zibbanyide. Era bambi taata waffe omulungi ennyo, darling, my hubby, my lovely sweetheart, my Hey.